Baba no ba TikTokers abalenzi baite abami oba abavuka envumulo abanayuganda abakyasinze okubeera nga bakola content oyo owa comedy asanyusa abanayuganda all over the world kubanga abanayuganda banji abali e Bulaya atenga no ba TikTokers bakoledde nnyo abantu abali ku kyeyo okubeera nga baba besabesa n'okubeera nga abasanyusa ntandise n'omwana mulenzi yeita Donkif onono nga ali ku TikTok aweza abantu abamu followinga emitwalo abiri mu munana mwe nkumi satu mu bisatu onono nga azanya nnyo okubeera nga alina bu series batera okuzanya bwa first born series atera n'azanya nga omuwala eyeyita Shanita naye nga enabalala bangi ngenda kuba mbabulira maaso awo era nga mbasharingira content waabwe omu gwe bakola mubeere nga mbategera mubatamanyi mubeere nga mugenda ku TikTok up overenga over followinga bazanya content mulungi nyo asanyusa amalako nyo stress kasoke mbawe ka TikTok video ka Donkif atera mbawe nabalala bangi nyo bengendo kubanga mbabulira mwana gwe sentami pulira njagala nakufa owaye gwe no jiro kyalege ekimwa yogera mpola tukimanya nti olulimi lutonzi byetwogera bitero tukirira hey gwe Chogambe betogera bitero tukirira yenyabo kati yasama mpola kale kati okimanyi ngenda kule moto kanzi mbene nyumba era bachi ne chisi gojiro cha samirira boloza bogera bogezi ne bitukirira fuka samirira gende mangu okole kirabe binyo mbade ndoza betogera bitero tukirira bitukirira na yebi bibi bitero tukirira si stupid vama ngune wangi Ngatubudeko wa Donkif Nago Wanabana batabu Omulenzi omulala achikuba wali ku TikTok Nga ye Jose Chakala Nga gobelewa abantu abamfollowinga emitwalo asatu mwebiri mukenda mukikumi Onono nga zanya nyo nga landlord Akola bu TikTok videos Nga na ye buli comic Oba nga abuzanya mu engeri ya comedy Nga zanya nyo nga landlord Atera Na ye musanyo sanyo abantu bamwagadde nyo Bamula zela amala kunyo abantu stress Jose Chakala muvubuka wa manyi nyo na ku TikTok achikulenya albamu agala kola kumanti aliso natural videos azizanya teyekoza abera aliso creative you know neka mwela bileko video yemu yino na yemu jirabe wa mikwano ate mugende masono kubanga mu following amunonya kwali ku TikTok ye muberinga mu following I have some dates. Omulala nga ye Mickey seems too funny ona yene chidu ya chingira buchali elana ya bantu wa mwagalirao Mickey seems wana agobelewa abantu abawera emitwalo anamu musanvu mubi na wali ku TikTok elanga na ye azanya ku TikTok challenges bunji jatani kila mkubela nga azanya kwa mvubuka ayagale nyo enkoko nga benkoko kwe gamba nga azanya na mchala wa ituwa bash oyono ngali behind the camera atalabikira mu maso nga batu wa mwagala nyo mchala uredo bozi nga Mickey seems too funny
na ye mvuka wa amanyi nyo wali mu Uganda Okubeera nga content creator azanya comedy zenja ulo na ye kamba video ye mjenga mjebila kwa atemu ya bagalo kumwa yongeza mgele ku TikTok mbelenga munu nyako wali miki sinu tufa ni mbelenga mongela Okubeera nga mumwe kanya mama waja abana baba wade inyama nene bulala omwana omutoti na umuwe mere nene inyama nene weti aha Mama, Adet. What? Zenga te mufa. Tola salam. Salam. Adet tola ya. Adet degere nti mufa. Adet nange mujonsi. Tola salam okwe. Mama, kangende muziki timulala. Ana olumi muyina bungi. Adet assalamu alaykum. Atono ye Aisha onono nga yaita ye Unconcable omwami ono wali ku TikTok akola video challenge akola videos obwa comedy obwenja olo obubera mu daily life y'abantu obwengambo nayinga bwa bitufu nyo naye kambawe mbenga mwira biko nayinga mugende ku TikTok mulonjeko muberenga mula videos ye aitibwa Unconcable 256 wali ku TikTok banaye goba inayo mulago manyi genda mu comment section o commenting ngambe nti nono naye muntu wa manyi nyo mulete oberenga omuntu sharingira ensi eberenga mumanya ba mikwano abalunji mwe 10 kuri team media kamberenga baba Unconcable ka video ke mberenga nako mukera bilako awo Ogiro muzza mu P7 olokubesimire wali primary wali ne second yebu jebu wena kuna tendera sinya wanu nja muteka yo ani agamba muteke mu sinya wanu echo ne gamba tichisoboka mukulu gundi mbalamu amagezi ezo nda sende sizina bye sizina uyo mzaji agala kumaji